nafuna okusomoozebwa bwe mwategeera mwenna nti omukulembeze w'eddiini gye nzikiririzaamu yayimirira ku mukolo ogwa ex wange mu maaso g'omwana wange n'abawagizi bange ne ba enemi bange abaaliwo awo bamonkani, n'avaamu ekigambo ekitali kirungi. Ate nga muntu y'omu nayogerako naye ku ssimu ne mwanjulira nti famire yange erina obuzibu, n'angamba bijja ttereera beera mugumu. Ye muntu y'omu ne bamubuuza abaana oboogerako ki, n'agamba sirina kye mboogerako baana ba busiraamu. Ate muntu y'omu n'ajja ku mukolo ate n'agamba wawona waliwo ekuti ku kisogasoga, in fact oli musiru genda wase nnyoko. Kati neŋŋamba ate gwe nayogera naye ku ssimu n'aŋŋamba tofa bijja ttereera. Gwe baabuuza n'agamba abaana ba busiraamu sirina kye mboogerako, ate yagambye nti wawona wakola decision nakitunulamu nenkifumiitiriza neŋŋamba lwaki ekintu kino kiri kiti. Ekintu ekyo kyakasuka ebirowoozo byange wala nnyo. Nali nnuma okuba nti nvumiddwa mama wange, kuba buli kizibu kyenfunye mu nsi eno nkifunyirwa mama wange. Singa yaliwo osanga nandibadde someone better. Naye ate nga mu kulumwa nfumiitiriza lwaki omuntu ono statements ze zikyuse. Ekyo nakyo nakirowooza nnyo. Ansa sinagifuna naye naawe ali eyo oyinza ofumiitiriza, maybe ansa oyinza ogifuna. Nze ekyannemye naye ng'ate mulila nasalawo nsabe Allah antaase musonyiwe, era nesalawo nemusonyiwa kubanga Allah yasinga okumanya, era Allah yamanyi lwaki buli kimu kibaawo. Ekintu ekyo nze nakifunamu ekyokuyiga, nga wadde bingi bye sinaba kumanya, sinaba kutegeera lwaki statements ze zaaki kutuuka ku level eyo, but still I learned something. Namanya bannange be baani, abatali bannange be baani, namanya ensi kyeki, wajje ntwala ne gyendaza, era nafunamu ekyokuyiga. Nebaza abawagizi bange bwe nali ku live nga nkaaba ennaku enzita, nakozesa ebigambo omuli n'ekya gavumenti where are you, Buganda where are you, zaali nnyingi, naye abantu ne bapiikingamu ekigambo gavumenti where are you because bampulidde nnyo nga nkomplaining eri gavumenti, ate beewuunya nnyo okulaba nti nze agiyise ku last moment. Kyabeewuunyisa, naye nga mu ekyo nali nnina okugiyita nga wadde nkomplaining eri gavumenti, naye ate nkimanyi bulungi nti gavumenti entwala. I'm just a complainant as a citizen, but I'm not fighting the government. Wabula nkomplaininga ne mbagamba nti siri mu mativu wano ne wali, badde nsaba mukyuseemu, naye nga mbadde ebbanga lyonna sibavuma, sibalwanyisa, siboogerera mafuukule, wabula nga mpongoplaininga. Mu luyimba lwange biwoobe nagimba ne ŋŋamba nti biwoobe eno kubanga era namwe mubiraba, omuntu waba asobola okuwanika emikono ate ne basigala nga bakyamukuba nga sirenda linzi, ekyo kiba kireka kifaananyi kirala, mwabiraba. That's the questions we have. Tuba twagala answer sometimes, tuba mbakulu batubulire lwaki ekintu ekyo kibaawo. So mba nkomplainize wabula mba siri mu kulwana gana na gavumenti. Nze mpagira Bobi Wine kuba muganda wange, nfuna bulungi nti muganda wo aba muganda wo. Namanya Bobi Wine, nze nawagirako President Museveni mu 2011, nenfuna naye obutategeeragana nesiddamu kumuwagira. Bobi Wine muganda wange, mwagala era muwagira. Bw'anaaba nga akoze emitendera emituufu n'atambulira mu makubo amatuufu, nja kumuwagira kubeera muwagira. Onfunye bulungi oba nfuniddwa, oli muganda wange. Power plan yange ku famire yange era nyina okulwana ennyo ndabe nga nkomyawo abaana bange basobole okuba nga babondinga nange. Obuwiiki kikyalimu obuzibu nga bw'omanyi nti omwana omu yagenda, kati taata we alina taata omulala ate era gwabeera naye. Access entwala mu maka g'abantu bali sigirina, naye Mukama ajja kunsaasira.
ntambudde mu mawanga ag'enjawulo era nsaba nebaza Mukama Katonda nti nze omu ku bantu abayivu nga njize by experience, because traveling is the best book. Njize bingi. Nze nali manyi Uganda nsi eri bubi nnyo kubanga bye bino byendaba, naye bwe natuukako Mali ne ntunuulira obulamu mwe bali, ne ntuukako e Burkina Faso ne ntunuulira obulamu mwe bali, ne ntuukako e Chad. Bwe namala okuyimba e Chad, kapeti bagiba nange ndi awo nga nakamala okuyimba kapeti y'ekisawe ne bagizinga, masasi ne ganyooka. Bigamba namanya nti Uganda erina ebibi, erina n'ebirungi. Ndabye Abamerika, mbeddeko South Africa, ndabye n'abalala abatambuddeko abali bayinza okunjulira. Uganda si yensi eri obulungi ennyo, naye si yensi eri obubi ennyo. Uganda ebimu ku by'obugagga byesinga okuba nabyo nsi nnungi nnyo, tulina great, tuli gifted by nature. We have a very beautiful country. Bwe kijja mu bino nti tuyimiridde tutya, Uganda kyensinga ogimanyako kyerina, erina security ennungi, nti kizibu nnyo ebintu bye nalaba ekyali okwapeninga e Uganda. Security yo abatufuga bagikoze bulungi, awo mbawa credit. Nawe nabaga nti siri professional nnyo, naye kiri mu ghetto nkimanyi. Ghetto tuli baavu, awo bakyalemeddwawo. Ebyemubagagga sibimanyi kubanga wadde Mukama yanzija mu mbeera ya ghetto nenzija eno gyendi, naye ate I associate with the ghetto people bensinga obeera nabo, naye ghetto tuli yala kyensinga okumanya. Kati awo ya disadvantage gyendabawo, ife abantu bewansi tuli baavu, naye ng'ate tetulina buzibu mu security nti tetwetta. Waliwo ensi gye nagenda nga okuyimba abantu babeeranga eri nga gwabayimbira oli wano, you don't even feel the energy. Nsi nga 3-4 nagenda Mali, bantu tebasobola nakusemberera kubanga they can do anything. Mali, Chad, Burkina Faso, ensi ezo nti security entono, naye wano weeri of which calculating nkaba wamanyi we have to give credit where it's due. Tetuli Abannayuganda oba bubutuluma, naye ate tusobola okukola buli kye twagala. Tulina okuva ku makya mpaka waggulu, ekyokulya kizibu okufuna naye tukifuna, n'ebirala esaagala gende kubanga nze siri professional mu ekyo, naye njogera okusinziira byendaba ekyo ndowooza nkizzeeko. Mpozi n'okuddako wali, era bwe nali njogera n'omukulembeze namugamba nti muzeeyi ife abavubuka wakulyetinga distance nene nnyo ffe naawe, watwewala ffe tetukufiiringa lwa nsonga tetukumanyi nnyo, ebyewalwanira tetwaliyo, naye ate era tozze tubuulira sitole, totusembeza nnyo. Naŋŋamba naye nnyina ebizibu bingi, nina nwana n'amazanyalaze, nwana na kino, nwana na nguudo, ate abasports, ate abayimbi, bintu bingi, naye nammwe mbeeko kye mukolera eggwanga lyammwe ng'abavubuka nga bwatu bwangamba. Saagayagala genda nnyo wala eyo kubanga siri mukulembeze, ate ndi mukulembeze w'abantu abangoberera, wabula si Bannayuganda bonna, kuba si buli Munnayuganda nti anjagala era ne byenkola abyagala. Kale twagezaako okunyumyamu obuntu obutonotono, naye ebyo ebintu ebikwatagana ne politics era binyumira abapolitisiyani banne. Kati nze nali njogera ku ntobo y'omuntu wa wansi, era nga naye omulaba nti alina waakoma okwogera nange mu bintu ebikwatagana n'ebyo. Oba okitegeera n'omulala obuvumu mbujja mu kusaba, nsaba nnyo kubanga I believe abantu nga gye bakoma okunjagala ate n'abatanjagala bangi. Nfukamira nnyo ku mavivi n'enkyanjulira Katonda ne muga nsaba ontaase. Sirina option yonna yakudda mabega okujjako kugenda mu maaso. Sisobola kutuula famire yange eri mu buzibu, nze famire ndi ku kyakuŋŋaanya nkuŋŋaanye, nga bwe nagamba nti ku saidi ya mama wange sirina gwe mmanyiiyo, ate ne ku saidi ya taata wange sirina gwe mmanyiiyo, ate ne be nali mmanyi abanzaala babiri baafa. Kati kitegeeza nze mukulu w'ekika, nze kikanze buli kimu. So nsaba nnyo Mukama nsobole okubeera mu nsi eno nga ndi muwangaazi, era abantu abanteeka mu political positions mbanyiigira nnyo kuba mwagala kunkubya musubbaawa. Mbalaba olina akugamba nti bwotuvaamu mbavaamu nabajoyininga ddi mwagala kunkubya naye nga bannange nze ndikaana kambaata
mundeke netakuliri abasajja besobola kulwanyisa mundeke bwe mba nzize nzijenga complaina nti mbagambe ffe tetuli hatuwana nawe naye nze sijja kugamba manyi ne bwe bajjako omuntu ne bateekako omulala munveeko temunkubya misumaali temunjokyesa mpozi ogambye nti ba musicians ba big talent abantu abasinga mbawadde platform sikiwa nti eri omuyimbi mu big talent nga simupostingako ku page yange platform yange kwenteeka ebyange n'ebyabwe kwembiteeka naye kiri gye bali okubeera creative kubanga ne baba Bible ba Quran bigamba Mukama yagamba nti mukole kino mufune kino naye teyatugambako nti mukikole by force bwe mugaana mbatta yagamba gwe okyosiga kyokungula so n'abayimbi bange nze nabasembeza oba n'abayimbi ba Uganda bonna mbawadde omukisa nyimbye nabo njogera nabo kiri gye bali okubeera creative ne batuuka ku level okwendi oba okunsingako nze omulimo gwange kuba wa platform nalinyisa babitusi ne mbatwale Tanzania ntukola zikolabo zigenda kufuluma ntambudde n'abantu bangi nkutte ba DJ ntambudde nabo mbafulumiza mbatutte bweru we Uganda. I think I only have to do my part. Sikiwa nti nyinza okugamba abantu bali nti bano mubaagale ne babaagala bano be balina okukonvinsinga abantu bali nti they are good enough. Does it make sense? Bw'abanga omukulembeze yampita nali sisobola kugaana nga wadde abantu abamu bakitutte bubi kubanga omukulembeze w'eggwanga ye mukulembeze w'eggwanga lino muzadde mu myaka ate mukulembeze obufuzi kubanga obufuzi buweebwa Katonda teri bufuzi butava eri Katonda. We have to respect. If you respect God, you have to respect the leader. If you respect parents, you have to respect an elder. I cannot deny the invitation. Because wogamba nti mba muguddeko olutalo lwa Nnaggumula. And I don't think I'm ready okulwana ne government nze ndi omu eri state. I don't think I can even win. So sisobola kujemera muntu mukulu ate sisobola kujemera muntu Katonda gwe yalonda. Katonda yamanyi lwaki omuntu oyo waali era akyaliwo. So nali nyina okugenda kubanga okugenda kwange ate kuyamba naddala abantu abanfolowinga ti omwana ali eyo yayegomba Eddie Kenzo bw'alaba ekifaananyi nga Kenzo alina omukulembeze w'eggwanga naye kimuwa amaanyi okukola ng'agamba nange one day ndituuka ku muntu oyo nga nkoze nnyo. It's a challenge to all of us. I think it was a good thing and I thank God for that. I don't think I made a wrong decision. I feel so blessed to meet the president and we'll exchange something. Nayogera naye nambuuza ebibuuzo byambuuza lwaki onvuma ne mubuulira lwaki ne mugamba era nali sivuma wabula nalincomplaininga era bwe bagenda okwanalizinga music wange nga temuli kivumo wabula mulimu complain. So awe tuli navaayo namunyonyola nti munnange nno nze manja era nanyagibwa naŋŋamba ekyo tujja kukimala naye mugamba naye video zenkola ziri expensive nzize ntoba nzekka naye I believe nti si yange nyina we njituusizza kubanga nyina we ntuuka ng'abantu abamu bali tebamanyi nti Uganda nsi era nga bw'obagamba nti Uganda bakubuuza eri Nigeria kiri mu Nigeria oba kiriwo naye ne bategeera nti actual ensi erina ne flag erina n'abantu abalungi abagezi. I think I deserve something. I deserve a token of appreciation. Naŋŋamba kizibu kikyofuna ne mugamba nina obuzibu mu kumakinga music mu kushootinga videos biri expensive neetaagamu ku buyambi. Omukulembeze yaŋŋamba nja kukuyamba ne mugamba nti naye sinze nzekka n'abalala balina ekirooto kye kimu ne bakyalemeddwa okutuukayo lwa nsonga tebalina ssente zikola bintu biri ku standard ya nsi yonna. Naŋŋamba agenda kubayamba yaŋŋamba ffenna agenda kutuyamba. So byebyo byange awo wetuli wetuyimiridde. Aitha abawagizi bange be bantutte wa Museveni ne hashtag #WhereAreYou senga tebakikola kugenda viral sandigenzeyo. So abawagizi bange be bantwalayo mu parliament wa muzeeyi era nabeebaza
era nababulira nga sinnagenda. By the way, bantu bangi be nabulira ne mukulu Kyagulanyi namugamba nti ngenda wa Muzeeyi, ne Zaake namugamba nti ngenda wa Muzeeyi, n'abawagizi bange ne bagamba ngenda wa Muzeeyi. Lwaki bali nabagamba? Be bakwano bange. Buli mukwano gwange namugamba actually, kubanga it was a very good achievement to meet the president of the nation. Buli muntu kyekirooto kye, n'abanvuma boolabe banvimbidde buvimbiziro naye nabo baagala okugenda bamugemu yange bagwana okisegera. Oyo omusajja sewe fountain of honor, buli muntu yagala amusireko mu. That's the biggest achievement someone can ever have, to be a president. So nze ndi musanyufu era mpulira nga celebrating aka achievement yako, era ekifaananyi ndi wakukiwanga wadde ninamu naye butategeeragana naye tekitegeeza nti muwalana okitegeera. Era abantu bangi benyinamu nabo butategeeragana tusobola okugumala oba okitegeera. So ebisigadde ebyabwe ebyobufuzi sibirimu, ze sirimu saasoma nakusoma kati njogera mba mpaaki, sigenda kwesimbawo wantu wonna, ze ndi mukubi wa ndongo. Kale saagala mumbuuze bingi mujja kumpa byansobola okuva wano. Ekikwatagana n'egyensula sijja kukubuulira, ensonga lwaki nyina amaka mangi neeraliikirira dde abantu, era nga nsaba gavumenti empa obukuumi. Sijja babuulira gyensula, simanyi oba waliwo abatumika, nkumanyi ng'omu ku baalavunneka oyo akuva mu pulezidenti wo kakkana se abuuza bayaaye. Ekyo sijja kukittaka kalaala. Ekyabbalamu ne Bebekulu okuntwala ew'omukulembeze simanyi nti Wabalaka bwe baali naye bamuŋŋambako naye si be bantutte, era soogerangako nabo ku nsonga ezo. Nabo bandabye bulabi ku Facebook nga ndi n'omukulembeze, tebamanyi bwe natuuseeyo. Ekyo tebalimba eggwanga lino, naye tosanga bwe baali naye bayogerako naye ku binkwatako. Ekyo sijja kiwakanya kuba saaliyo, naye nze kyemmanyi si be bantutte. Muganda wange kimanyi olina omusaayi n'omutima, ofuna bulungi. Nze njagaliza mukwano gwange obufumbo bulungi, from the bottom of my heart mwagaliza. Naye ne bw'obeera n'omulwadde ng'okimanyi alina obulwadde obugenda okumutta oba kansa oba biki, ng'owulira agamba aludde nnyo ku kitanda oba mukama amuwummuze, olunaku lwafa okaaba. Sijja kupulitendinga nalumwa, naye wadde nali mwagaliza nti essanyu lye kagenda alifuna, kuba nze qualification zisambula aye naafuna azirina, so nyina okumwagaliza naye nalumwa. Ekyokulaba amaalu nga bwakyusa bw'ava mu luno bwadda mu luli kyannuma, sijja kulinze ndi muzeeni honest, nze kigenda okuttisa mazima. Amazima gali nti right now ndi single, confused, broken hearted, biki byonna. Era ndi single ate sisaakinga kuba mpulira obusuumu. Nga tuvuddemu ebyo nsaba otwala akakisa okwebaza buli munnamawulire naddala abajja Entebbe. Mumanyi kye mwankolera mwe mukimanyi? Nali nsula mu kantu naye olw'okuba mmwe ndi wano nammwe, naye nga tageti zaali zakubanga nsula amakuusu kuba mwalaba. Naye musajja naddala oyo namugamba tunuza kamera mwoyo, n'agimusonga mugitunuze mwoli, n'agimusongamu ne beebuzaabuza. Mwebale era nsaba Mukama ansaasire. Mukama bw'amba ansaasidde Muzeeyi nampa akantu kange keyansuubiza kemmanja emyaka emingi emabega, tujja kwekolamu akabaga, tusale embuzi n'enkoko, buli omu abeeko mu kifi kyasika nga kyabannamawulire. Wallahi mwananira olutalo lw'Entebbe siribeerabira. Alhamdulillah, I thank you.